Kampala aganye ebizimbe si bya kugulwa kati abapoliisi abadde bakamula ssente mu bantu bakwate abatta aba boda boda bazeemu. Esawa ziweze satu weze chile umusibi mtendo balungi abatuliza. Amauli gaga no ku CBS FM ya obujaja nze Katabira Daniel muzukulu wa Mbazira. Polisi ya Uganda ikaye likoba ofisa bayo 15 begalide mu kisere ky'omuggalo bana Uganda bonnawe babeeredde mu kisere ky'obuyinike n'okuluma obujiji babadde mu kamulansimbi mu bantu ba bulijjo. Ngoje kuba ne 15 waliwo n'abasikala abalala 30 abakyabulirizibwako abakwate basimbiddwa mu kooti ya polisi nga basinga bamadala ga waggulu waliwo ba assistant superintendent of police, ba inspectors of police, ba assistant inspector of police, ba sergeants, ba corporal ne ba police constables nga basinga bawano mu Kampala Wakiso Mukono Mbara na Kassanda ne Arua. Omwogezi wa police Fred Nangagambye nti bano omuggalo babadde bagufudde mugano gwa nswa nga basabiriza akasente okuva mu baddereeva abagoba ba taxi abalala babakwatira mu bbaala ne batolosa abanene abaalinga bakwatiddwa nga bamenya amateeka ga COVID-19. Ahamu ku basikale be bakwatira mu kituli ye Sergeant Harriet Wachemba, Israel Akatuhurira ne Joseph Katumba nga banonno bakwatirwa mbalala nga baperereza akasente ku bagoba boda boda. Mirundi ejiwerako wabaddengawo ebibuulirwa nti abasirikale bano bajja ssente ku bagoba b'ebidduka be bakwatirwa mu kumenya amateeka ga COVID-19. Akulira ebikwekweto bya polisi Edward Ochomo alagidde akulira kooti ya polisi Sarah Kibuika ne banne banoonyereze bulungi nnyo ku buli bw'enguzi n'emisango gyonna ejawaabwa nga gyekuusa ku bapoliisi okuperereza enguzi. Mbalala bakwatiddwa mwe muli n'omupoliisi Pascal Wambwa eyawamba abantu be yali yawamba abantu byali ayombagana nabo mu bitundu bya Wakiso gye buvuddeko. Fred Nangera n'okoddeyo abapoliisi abala mukaaga abakwatiddwa olw'okuyamba omusibe Dennis Ogen okutoloka. Ng'ono kigambibwa nti abaddeko n'ekimya ky'abayekera kyakuta nakyo. Bano mu kifo ky'okugoberera enkola n'okutegeeza poliisi ez'omu bitundu awamu n'ekitebe ekikulu nti omusibe ow'amaanyi ate nga ateebereza okubeera nga alina enkola n'abayekera yadduse, baasobola okukisirikira ne batafulumya kiwandiiko. Kyekyaviiriddeko awamu ne DPC okulaba nti OCCID we gwe bayita Detective ASP Wanzala Alex awamu ne District Crime Intelligence Officer bavunaanibwa. Bano basanze ng'omusango gwabasse mu vi era ne balaga nti bagobwe mu kitongole ekya police. So ekitongole kyaffe ekya police tekigenda kunyigira mu police yenna ayolesa empisa embi mu bantu. Ebyonga biri bityo ne wankubadde gavumenti yataggulude ku muggalo naye waliwo abantu 12,356 bakwatiddwa wiiki ewedde olw'okumenya etteeka lya kafyu. Kwaba bakwatiddwa waliwo 10 abaweereddwa ebibonerezo, mmotoka 6,096 zaaboyeddwa, 559 bannyinizo ne batanzibwa. Ate pikipiki 13,952 zaaboyeddwa mu wiiki ewedde, ku ezo 12,552 bannyinizo batanziddwa, ate 853 basonyeddwa, 157 bannyinizo tebannaba kuzuulwa era zikuumirwa ku poliisi. Abasuubuzi abakolera mu bizimbe ebitali mu Kampala boolekedde okusigala ku muggalo okumala kabanga katamanyiddwa okusinziira ku bisaliddwa abakulu mu KCC ne Minisita wa Kampala mu nsikano gye baddemu ne bannyini bizimbe olwaleero. Mu nsikano ebadde w'akawungeezi kano, abakulu mu Kampala bagaanye bannyini bizimbe okuggulawo okutuuka nga batuukiriza ebiragiro baweereddwa eby'okwetangira ekirwadde ki COVID-19. Muhimu ku biragiro ebyo bannyini bizimbe balina okujja abasuubuzi mu nkuubo z'ebizimbe okukebera ebbugumu lya buli muntu ayingira ekizimbe, buli dduka okubeera n'akaguwa ku mulyango, okuwandiika abapangisa bonna be balina mu maduuka, okutereeza kaabuyonjo z'ebizimbe ebyo, okussaawo kamera enkessi n'ebirala. Abakulu mu Kampala balabudde bannyini bizimbe ebyo nti atasse mu nkola biragiro ebyo tatawaana kugulawo kizimbe kye okwewala emitawaana eginaddirira. Bannyini bizimbe abeetabye mu nsinkano eyo bategeezezza nti abakulu mu Kampala bandiba nga balina ensonga zaabwe endala kubanga ebimu ku bye baagala okussibwa mu nkola ate bitwala ebbanga ddene so nga n'ebimu tebirina bikwatagirana na kwetangira COVID-19. Banira bategeezezza nti abaweereddwa obuvunaanyizibwa okuteekesa mu nkola ebiragiro bino baalaze dda kyekubiira kubanga bakkiriza ebizimbe ebimu okuggulwawo newankubadde tebinnatuukiriza biragiro ebyo.
Moses Karunjo mukuba nyinibizimbe mu Kampala agamint yetalaba nsonga yonna ebalemesa kugulira basubuzi batandika okwekolera nga bebasa mu nkola ebisaliddwa omusole sole. Kalunja agambye nti embeera abantu gye balimu ya buyinike bwennyini olw'ebyenfuna ebitaaguddwataaguddwa ekiradde, kale ng'okwongera okubakandaaliriza nga tebakola ng'ate pulezidenti yabakkiriza okukola kya bulyaza amaanyi. Waliwo requirements ze balisiti gye batuwadde erina okubanga buli kizimbe mu ebiri ebintu ebiri ku lisiti okwo, naye ng'ebintu ebisinga obungi ekitwewunyisiza tebikolagana na bya bulamu, bazze mu bya technical issues omuli ebizimbe engeri gye birimu mu nkuubo nebi ya labinji kutuza kubwa kubiro mulanga olewe biziwe bili waka wakati sina mabanja manji balande ya abantu bintu ya zivu undira mubizimbe atene rento ali ya ziye yongete na iba ganyo kutu uliriza enatu unzi seba gambanti tukalewo kutu usanga KCC netimu eronde duwa ekoza inspection kubizimbe vya fe ila tetumanyi becho china tuwala banga chi ukubante bizimbe mikuli wao na ule cho mtu wabuli jo atage na maso nukubona abona kumugalo nukufirizibwa. Banyini bizimba abamu abetabye mu nsinkano eyo kubadde ku Godfrey Chumira, Rajiv Roparelia, Mansul Matovyang, Gatakuwa Misichugundu n'abalala. Olwaleero ebizimba ebisinga obungi mu kibuga Kampala bisibye biggale era abasuubuzi bangi balabiddwa nga bakonkomalidde ku nzigi ezijjudde amakufulu nga beebuuza ekiddako so nga n'abakuumaddembe basibye balabuna ekibuga. Gavumenti ya Uganda yakasaasanya ensimbi obuwumbi 12 mu kuwasisa ebiragiro ebyateekebwawo mu kwetangira ekirwadde lumiimamawuggwe ekya COVID-19 okuva lw'ekyazinda eggwanga mu mwezi ogwokusatu omwaka 2022. Bino biri mu alipoota ekyali mbubage y'akakiiko ak'ekiseera akasibwawo Paalamenti okunoonyereza ku ngeri gavumenti gy'ekutteemu olutalo lw'okulwanyisa ekirwadde kino. Ababaka mu alipoota eno bagamba nti newankubadde eggwanga lyandibadde linoonya ensimbi ez'okugula eddagala ery'okugema abantu, gavumenti ebadde enyinyiitizza mu kunoonya nsimbi n'amaanyi gateeka nnyo kukwasa ebiragiro by'okwetangira ekirwadde kino mu kifo ky'okugema abantu. Akakiiko kano kagamba nti okuva omuggalo ogwasooka lwe gwalangirira omwaka oguwedde ensimbi 12,000 n'obukadde 2,300 ze zaakasaasaanyizibwa mu kukwasisa ebiragiro ng'ebitongole eby'ebyokwerinda bibadde ku mulimu ogwo. Ababaka mu kakiiko kano era bazudde nti newankubadde Paalamenti yayise ensimbi 12,800 mu mwaka gw'ebyensimbi 2022 okuzimba ebifo ebyawuliddwa okuzimba ebifo ebiteekebwamu abalwadde nga byawule ku bya bulijjo, naye nti ababaka mu kulambula kwabwe baalemeddwa okuzuula ebifo ebyo era baalemeddwa okumanya ensimbi zino obumbi abimubiri kye zaakola. Kati n'akakiiko mu alipoota eno ekyali mbubage kaagala ekitongole kya gavumenti ekyafuna ensimbi ezo kinyonyole ku mayitire ga ssente. Abaka era bazudde ebitakwatagana ku nsimbi minisitule y'ebyobulamu ze yakozesa okugula masiki gavumenti ze yagabira bannansi obukadde 36 okwetoloola disitulikiti 15. Masiki ezo okusinziira ku alipoota y'akakiiko kano buli emu baagisaasaanyako siringi 12,000. Ababaka mu kwetegereza ebiwandiiko minisitule y'ebyobulamu kwe yagulira masiki bakizudde nti mu kusooka yali yaakugula masiki obukadde 34 wabula neeyongerako masiki obukadde 2 ezaaweebwa abayizi b'amasomero omugateze masiki obukadde 36. Wabula akakiiko mu kwetegereza obulungi ennyo kakizudde nti ebiwandiiko bya minisitule biraga nti yagula masiki obukadde 37 ababaka kye beebuzizza nti ate akadde akalamba kya kaavaawa. Akakiiko era kagambye nti wadde minisitule y'ebyobulamu yali erina okusaasanya obuwumbi 88 okugula masiki ate yasaasanya obuwumbi 9. Akakiiko kano akulembera omubaka wa Bugweri Abdu Katunto olunaku lw'enkya lwe kasuubira okwanjula alipoota yaako ekyali mbubage eri Paalamenti y'awamu bwe n'abeetudde. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo akutuusibwako langi ya Global Paints, langi esinga okunyiriza ate nga tekaddiwa, erimbika eby'enjawulo. Saako Sahara Mchuzi Mix akanzaali akawenvaazo obuwoomi obusukkulumu nga bali ne Sahara Tangawizi Tea amajaani agawa chaiwo eddekende. Omukozi wa gavumenti wa ddembe okulekulira omulimu ng'omuwaabi wa gavumenti David Baxter Bakibinga bw'annyonnyola. Akawaayiro 2:05:2 ddembe ly'obwebange, omuntu yenna ali mu ofiisi ey'olukale oba public office okulekulira okuva mu kifo kyonna kye yalondebwamu oba kye baamussaamu
nechino aino chikola mubuandike. Polisi Nakaseke eri ku migo gwaba kondo abakakanye ku mugoba wa boda boda ne bamuta ku kyalo na seta bwavudde awo n'akuulita ne pikipiki ye misana tukunge ensionera ba omusajja ono kijambia atemudde Andrew Katumba amugunze nyondo ku mutwe ekibo kitamumalidde kwe kumusala emimiro n'adduka ne pikipiki ye naba UBF lusanvu mwe mudde. Bane b'omugenzi bagamba nti babadde awo misana tuku ku stage yaabwe y'okayembe mu kibuga ky'obulenzi omusajja yeefudde omusabaze kwe kupangisa Katumba amutwaleko Nakaseke bwe batuuse mu kkubo n'amwefuulira n'amutta. Kigambibwa nti mu mupango guno mubaddemu n'omutemu omulala obwedda alinze mu nsiko era bw'alabye munne n'afubutuka mu kasiko n'amuyamba bwe batyo balese Katumba alaajana ng'omusaayi gumuggwamu bo ne bijjawo. Bamusanze ku ssaawa mwenda ku kkubo ne bagenda ne pikipiki ye. Avu ya kusajia ya boda ya obulenzi. Mbamu jeku stage ya boda boda. Na watu wanga basabaze ya tuka kukubo. Ya wabade wa mutuzo omu. Wabade kugari. Ya barengele na geza kogoba. Kuna sole nomuwa muyamba. Nile yongira yo. Joseph Lukali sente wa boda boda ya obulenzi. Asabye polisi bayamba okuzula ababi bano. Choka yeweze nti wanwebitu usebo leke dofafagana na ababi. Edaba kutwalira amateeka mu ngalo. Omwogezi wa polisi atwala ebitundu bya Savana Issa Semogeda agambye nti polisi nayo tetudde basempape bane bawondera. Omubaka wa paalamenti atwala ekitundu kya Nakaseke South Lutamaguzi Semakula agambye nti ono wa boda boda waakunanga atemula mu kitundu kyekimu mu kiseera kino eky'omuggalo. Kati ekyokukolebwa kyo actually tetumanyi kubanga obutemu bweyongedde nnyo mu kitundu kyewaffe Nakaseke mabegaka wabadde baakattayo abaana ba boda boda bananga babatta ne bazitwala piki. Obutemu n'obubbi bw'ebisolo bweyongedde awo ewaffe naddala mukasa ng'ombe asemuto ne kapeeka esemuto awo ennaku ezo battayo abaana nga basatu nga buli owulira buli kiro babasoberera akawungeezi aba ne babasoberera emisana ne babatta ne batwala kati ne badde latest incident ebadde yakabaawo. Mwezi ogwokutaano waliwo Robert Mwesigye yali akwanaganya emirimu gy'ekibiina kya Alliance for National Transformation Nakaseke baamutane pikipiki eje yali avuga nebbibwa. Alipoota ya polisi y'omwaka ogwedde 2022 eraga nti mu district ya Nakaseke abantu 63 be baatemulwa ate obwakkondo bwali bwa mirundi 26. Ssentebe wa district wa Kisoma Tyelo ng'apuwandika alangiridde olutalo ku baayise abasatuusi baagambye nti bamaliridde okwekomya ekibira kya gavumenti ekyeggunda ekisangibwa mu ggombolola y'e Katabi. Bwanika ategeeza bannamawulire nti ekibira kino waliwo abaagala okukyekomya nga mu kiseera kino baakubamu ne faamu y'ente namba. Ndi wano koola mponalebo w'ekitiibwa Betty Atimwanywa oluvannyuma lw'okuba tulemereddwa ne tukola buli kkubo ne tusanga obuzibu ku kibira kino ekinene nnyo atuyambe ajje akozese obuyinza bwa gavumenti ng'agasseeko n'ekyo kye obuyinza bwe yafunye mu kabineeti ajje atuyambe atwegatteko okulaba nga tufulumya namanyi n'abo bonna abamwetoolodde mu kibira kya disitulikiti eno tusobole okukiddamu okirabirira n'okukizaawo mu mbeera esaani. Tubadde tulwana luli nga tulwana mu kimpukumpuku nga tulowooza nti abakulu tebabimanyi ebikwata ku butonde bw'ensi naye mwenna mwakirabye wiiki ewedde ne tufunamu nkasekoseko ng'abakulu bavuddeyo okugamba nti eby'obutonde bw'ensi bikomye leero ndoze ebirangiriro mwabitegedde katufe ne tugamba bw'ofuna kaabirako naawe weeyongera. Agambye nti okumanya abantu bano tebatudde waliwo n'ebiwulirwa nti waliwo abaagala ekibira ekyo kiweebwe amaka g'obwa pulezidenti nga n'ebbaluwa emu yawandiikibwa yali RDC wa Wakiso Nalongo Rose Kirabira yali akiwaayo kiteekebweko emirimu gy'abavubuka. Mu kiseera kyekimu mu 2012 waliwo ekibinja ky'abantu abaalumba ekibira ekyo nga baakulemberwamu yeeyita Brigade ya Mukasa baakitemamu puloti okwali n'ebyapa era emiti mingi nnyo ne bagitema. Kino kyawaliza disitulikiti okulana mu 2014 okusazaamu ebyapa ebyo era minisitule by'ettaka kye yakola. Mu 2017 waasitukawo olutalo nate omuntu omulala yategeereka kkeedi ya Christine Namara n'abimanya yeddiza ekibira ekyo n'akiteekamu ente ze ng'agamba nti ava mu ofiisi ya pulezidenti. Mu 2022 mwezi ogw'omunaana olutalo lw'ekibira kino era lwasituka buto President Museveni Tibuhaburwa n'awandiikira Ssaabaminisita Dr. Ruhakana Rugunda ng'ayagala ekibira kino ekiweza hekita 5.7 ziika 17 nti kikolwemu industrial park y'abavubuka. Mu bbaluwa eno yalagira minisitule y'ebyamazzi n'obutonde bw'ensi okusooka okusazaamu ebyapa byonna ate banoonye ettaka eryenkanankana n'ekibira kino baliteekemu ekibira kino mu kiba kizibwa.
wetu ogerera kakano tiwali webaluwa nti yawandikiddwa okuva mu bantu batanda bakutegereka bulungi abakasa saba minister kuyita mukao tekibira kino district yali yakitadda ekintu ekitano de sentebe okusitula obuto olutalo Nuri kibwa bela baba kujukuju obwe buvunanzwa wafenanga abana Uganda kubanga ekibira yadituga ama wanonti cha district fetuli ba custodian tuli balabirizi nti kaso kye yakola mukusoka nga nakafuka chairman chali cha kuisa kiragiro cha ministry ya lands okusaza amwebya era ne bisazibwa kibadde kimanyiddwa lo watu nabakozi bafaba kuguba kimanyi tetutandikanga kera tetuli nalo twali kubanga kaso kuisa ekintu kitandikira mu executive bwe mara okufulumya police oba ekirozo kigenda mu kanso ne kyanjulwa Polisi yagane etandise okunoonyeza ku nsimbi ebiwumbi 11 n'ekitundu ezabulankanyizibwa mu bibiina by'obwegasana mu bibiri nga kigambibwa nti abaazifuna abaazikolamu byabwe tezaatuuka mu basomesa Nsimbi zino zaayibwayo Prism 7 okudduukira abasomesa mu 2013 naye kigambibwa nti abaali bakulira ebitavu olwazifuna baazeekomya Nsimbi zino izayisiba mu kitavu ky'abasomesa Kiwalimu Sacco okuva mu Microfinance Support Center Uganda kigambi mwanzako zisebwa mu kubukyamu abasomesa ne batazifuna abaali n'essuubi ery'okuzeewola kwekwe kubira enduulu eri poliisi Omwogezi wa poliisi enoonyeza ku misango Charles Twine asinzidde mu Kampala n'ategeeza nti ebikwekweto kuba akumpanya ensimbi z'abasomesa bya kuyindira mu disitulikiti y'MPG Gulu Wakiso n'awalala Mungeri yemu polisi jinja egalide omukulu w'essomero lya Ntinkalu Secondary School n'omubazi w'ebitabo ku district jinja Patrick Bampalana nga balangibwa okwezibika ensimbi z'abasomesa ezisukka mu bukadde bibiri mwana. Abakwate bano bakwatiddwa ku lw'okuba beetaba nnyo mu kubba na kufera saako y'abasomesa gye bayita Walimu Sacco eyateerebwako okubanga ekwate sente n'ezimanaginga ng'eziyisa mu union yaabwe eryokezi w'abasomesa. Naye nga abasomesa nabo kuzifuna bazifunira mu saako zaabwe ze baatandikaako omukulembeze yakwata sente 25,000 n'agamba ku lw'okwagala okutumbula obuweereza n'omutindo n'embeera y'abasomesa aba public n'abateerako 2,250,000 bazikozese era bamala okuzikozesa bazikomyewo n'abalala bafune amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gafa agacya basapama Express FC mkwano gwa banji tandise na buwanguzi mpaka za Sekafa Kagame Cup ezindi Tanzania ekubye Atlabara ya South Sudan gole mukubwerere. Gole yetebeddwa Eric Kambale mu dakiika y'okutaano era ebadde ya kusimula kisobyo. Newankubadde Express mpira guno egwangudde naye gumazeeko n'abazannyi 10 oluvannyuma lwa Ebo Etrude okugoba ku kisaawe ng'olw'okusiiwuka empisa. Mu kiseera kino KCCA etunka ne Azam FC ya Tanzania. Express mpaka zino yagenze olw'okuwangula liigi ya season ewedde ate nga KCCA beba nantamegwa mpaka zino ebyo nga biri bityo mu mpaka za Olympics ezindire Japan webuzibidde olwaleero nga China ekulembedde n'emidaali erina emidaali 6-2 okuli eja zaabu 29 feza 17 n'egy'ekikomo 16 wabula bannayuganda Joshua Cheptege ne Jacob Chiplimo n'abalala bakuddula mu nsiike enkya ku lw'okubiri Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Luanda ne Tanzania baguddewo buto bwa Seruganda era wulira bino omukulembeze wa Tanzania omukyala Samia Suluhu Hassan yatakawadedde ekigali ku bugenyi Rwanda mwesuubira okufuna mukwano gw'enfiira bulago bwe banaalinnyanga mu kimu n'okutta ekyama. Buno bwe bugenyi bwa Suluhu Hassan obusookedde ddala e Rwanda era akawungeezi kano abakulu bombiri beevumbye enteeseganya oluvannyuma ne boogeraako eri bannamawulire. President Suluhu Hassan wa kukisimba kiroke anti obugenyi waakubulira ennaku 2 nnamba nga mu byonna basuubirwa okussa omukono ku ndagaano eziwera bwe banaasinzira okuttaanya enkolagana yaabwe mu by'obusuubuzi. Abisomera mu bus bagamba nti President Paul Kagame wakozesa obugenyi buno okunyweza omukwano ne Tanzania nti era newankubadde amawanga gombiri gabadde gakolagana okuva emabega yonna naye mu kiseera kino omukago ne Tanzania agwetaaga nnyo. Alipota ziraga nti ngojeko China Tanzania kakano ekwata ekifo kyakubiri ku mawanga agasinga okusuubuza ebintu ekigali Rwanda. Mu bintu Tanzania byeguza Rwanda mulimu emmere ya kasooli, muwogo, ebijanjalo ne kawo, amata, ebibajje, ebya plastika, ebyuma ebizimbisibwa, ebyokunywa ebiweevu n'omwenge, kugatta amafuta n'ebirala. Amawanga gombiriri gakkaanya dda kuzimba oluguudo lw'eggaali y'amasannyalaze oluweza obuwanvu bwa kilomita 532.
Olugudo lugenda okumala odoro obukaddo busatu n'ekitundu lugenda kuzimbibwa okuva mu kibuga Isaac ekiri mu bukiikakkono bwa Tanzania okutuukira ddala mu kibuga Kigali ekya Rwanda. Ensonga endala egatta amawangagano ekwata kulwanyisa Abaisiraamu bannakukalala abasitudde olutalo wali ku muliraano e Mozambique nga balwanira kumpi n'ensalo eyawula Mozambique ku Tanzania era eyo Rwanda yaweerezaayo ddejje ly'abajaasi 10 okuyambako okukuuma emirembe. Bannaffe agessaawa zino kangamalizi mbufunze. Polisi ya Uganda ekayi likoba ofisa bayo 15 beggalidde nga mu kiseera eky'omuggalo bannayuganda babadde babonaabonera bo babadde mu kubakamula mu nsimbi. Abasuubuzi abakolera mu bizimbe bitali mu Kampala boolekedde okusigala ku muggalo okumalira ddala akabanga kawera okusinziira ku ebisaliddwawo KCCA n'abakulu mu ne Ministry ya Kampala mu nsikalo gye baddemu ne bannyini bizimbe leero. Gavumenti ya Uganda yakasaasanya ensimbi 1,200,000 mu kwasisa ebiragiro ebyateekebwawo okwetangira ekirwadde kirumawuggwe okuva lwe kyazinda eggwanga omwaka oguwedde. Ate poliisi e Nakaseke eri ku migo gw'abakondo abakakkanye ku mugoba wa boodabooda ne bamutta ku kyalo Naseeta bwe bavudde awo ne bakuyita ne pikipiki emisana ttuku ng'enseeraba. Ne ssente wa disitulikiti wa Kisomatia Lwanga Bwanika alangiridde olutalo okubayisa abasatuusi nti bamaliridde okwekomya ekibira ky'eggunda ekisangibwa mu ggombolola y'e Katabi. Rwanda ne Tanzania baguddewo obwa sseruganda nate wulira bino omukulembeze wa Tanzania yatuusedde e Rwanda mu bugenyi bwa Rwanda mwesubira okufuna mukwano gw'enfiira bulago bwe banaalinnyanga mu kimu. Bannaffe agessaawa zino geego agundegunde masomooji.